Yeah, nze Kapalaga Byebe. Leero mu vidiyo eno njagala kwogerako ne mukwano gwange, omutima gwa mukwano gwange Musuuza Kenzo Eddy, ate nga OB wange bwe twazirunda bali ku Lubiri Secondary School. Ekikuŋŋambisa bino bye ŋŋenda okugamba muganda wange lwakuba nti video audio yo unfortunately yabadde yalinkinze, ate bwe yalinkinze omuntu gwe wayogedde naye yakoze bubi nnyo n'agilinkinga. Naye ekisinga obukulu nti eyogera your heart, it speaks your heart, like ng'oggyeeko bino bye tubeera ku mawulire ne twerimbalimba n'oyogera kino n'oyogera kino. When I listen to the audio, it really speaks your heart. The hatred that you have towards Kyagulanyi as a person evaayo bulungi. Kati ate kasita watuuse kugamba nti bwa singa awangula obukulembeze ogenda kuva e Uganda, neŋŋamba kanjogereko naawe mu myezi 4 ogenda kuba ova e Uganda, so kanjogereko naawe nga tonnavaayo ate kuddayo oba Ivory Coast oba wa. Ekisooka muganda wange, ndowooza nti nno ekisooka, without doubt you're a very big artist, you are Uganda's biggest export, and I respect that, and I've always told you that you are gwe muyimbi Uganda gwekyasinze okuexportinga musically. Naye ate Kyagulanyi Robert ayina kyakusinga. Kakati ekyo kyakusinga bw'otaakikkirize, ojja kufunamu obuzibu. Yadde ng'oli artist akyasinze okubeera exported musically, Kyagulanyi ye artist akyasinze okubeera exported mu Uganda kacyanga ebaawo. Oba ontegeera nti olwaleero oluyimba lwo lukubye ku MTV wawa, wawangula BET and all that, that's so good for the country. Naye ate Kyagulanyi oluyimba lwe lukuba mu mawulire aga CNN, oluyimba lwe lukuba mu mawulire aga Al Jazeera. Naye gwe oluyimba lwe luyinza obutakuba mu mawulire ge Uganda, naye oluyimba lwa Kyagulanyi lukuba mu mawulire aga Al Jazeera. Oba ontegeera? So olw'okuba nti yasalawo Kyagulanyi okutekinga another step mu ekyo kyazzaayimba, bulijjo ky'otugamba nti wakimwegombako, y'ensonga lwaki yafuuka ekyo kyali. He is like a dinosaur. Kakati gwe olinga enkoko empanga. Omanyi enkoko empanga esobola okubaayo n'obuseera, buchicks bwesinga amaanyi, naye ng'olinga agamba nti eyo dinosaur oyo tufe bamu ffenna tuli binyonyi. Kati muganda wange, ekisooka nsaba osooka olowooze omutima gwo gugambe. Kati njagala kwogera na mutima gwo ogugambe nti omuntu gwe bayita Kyagulanyi, he is past the artist, asinga ku kyokubeera obuyimbi buno bwe tuliko ffe. Oba ontegeera? Kati eryo essa oba ettuluba abantu mwe bamutwalira. Kakati ne bw'aba nga takutte essimu yo oba ng'omuweereza message n'agi bluetickinga, naawe kitwale nti fan wo akuweereza message n'ogibluetickinga. Nkakasa nga naawe oziinayo message ezo Kenzo z'olaba n'ogiwuliriza n'olaba nga terina makulu n'otagiddamu. Kati n'oli bw'ali oyinza okuba omuweereza voice note ng'ali mu kwogerako ne n'omuntu omukulu okuva mu Bungereza oba okuva mu oba ng'ayogerako ne pulezidenti wa Kenya oba. Kakati bw'aba nga tanafuna budde buddamu message yo, Nsaba omutegeere nti olumu tayagala, naye ebiseera ajja kuddamu, probably because abadde nga akwogerako. Is one person, era nkwewuunyeza muganda wange okwogera ebigambo ebyo byoyogedde. But Kyagulanyi is one person who recognizes the artists. Abadde nga akwogerako, munnange, wootobadde ng'oli Ivory Coast, n'agamba muganda wange Eddie Kenzo ali Ivory Coast, namukubirako ne kasimu bambi, naye gavumenti lwaki temugjayo rerere, ng'ayogera nga artist akulumirirwa. Naye bw'oba ogambye nti takulumirirwa, ekyo eyo ndowooza yo, era sisobola kugigaana. Naye ate tekitegeeza nti bw'oba olabye apostinze oba ayogeddeko ku Kabakko nti ye Kabakko talina makulu okusinziira ku ggwe. Si buli artist wa Uganda nti alina okuleeta award okufuuka owakabi. Okitegeera oba kyeŋŋamba? I mean, tuyimba, Muzeeyi Sebatta yayimbako, muganda wange, n'akuba Nakivubo yekka bwogu. Muzeeyi Sebatta yakuba Nakivubo bwogu, waali genda omubuuze. Kakati oyinza okugamba oyimbye, you're a very good artist and I respect that, but you have to respect omuntu alina kyakusinga. Nga nze bwe nkurespectinga, neŋŋamba nze Kenzo twasoma ffenna, naye nga nkusinga class, naye onsinga ssente, onsinga erinnya, probably onsinga hit, onsinga award, and I respect that. Kati naawe nsaba orespectinge nti Kyagulanyi alina kyakusinga. Ogambye nti teyakuyamba, wali omuvimbisa buvimbisa. Kakati ekisooka, ndowooza ogenda kuvayo wetondera abantu okubalimbanga nti Kyagulanyi eyakufuula kyoli, nga wali oyagala just muvimbisa. Naye ng'ate tukimanyi ffenna abali mu Uganda abataakagijjamu nti oluyimba lwo lwasooka okufuula star kwewatandikira, tuleme kulwerabira, baali baluyita Yanimba, lwewayimba ne Mikie Wine. Sirowooza nti Mikie Wine yava mu bbanga okutandika okuyimba. Ayina omuntu eyamukwata ku mukono nga ye Kyagulanyi. Kati Kyagulanyi ne bw'aba gwe teyakwata ku mukono, gwe yakwata ku mukono naawe yakwata ku mukono. So sirowooza nti olina okuggyawo ekyo nti nze n'okunyamba teyanyamba, just muvimbisa, just no. Nkugambye njagala kwogerako n'omutima gwo, kubanga ndabye nga ebintu byoyogera biva deep in your heart. So well, Jose Chameleone, I've seen different posts, different interviews nga Kyagulanyi ayogera ku Dr Jose Chameleone ng'eyeesimbyewo, ng'ayogera ebinsonga, ng'ayogera biki. Kakati gwe essaawa eno ogamba teyamwendoosinga, oyagala amukwate amuteeke ku City Hall olyoke omanye nti amwendoosinze? Ye abaffe, ye Kyagulanyi alina obululu bumeka? Ye yakugamba nti nze munnange abantu be basalawo. Ye ani yamwendoosinga Kyagulanyi? Oba okitegeera kyenkugamba? Tosobola kugamba nti teyendoosinga Chameleone, ate yendoosinga gundi Sebagala Latifu. Latifu ali mu kibiina kye. Kiringa wonoogamba nti olw'okuba nze ndi mukwano gwa Kyagulanyi naye nga siri mu Fire Base, alekewo Nubian, okitegeera, abeere ne aendosinge Kapalaga olw'okuba mukwano gwe, naye ne Nubian mukwano gwe. Lwaki olowooza nti oli mukwano gwe okusinga ono? So Kyagulanyi Robert is simply a person ayavaayo mu myaka gye okulwanirira Bannayuganda, nga naawe bw'osobola okuvaayo n'otandika ekibiina ekikyo. Naawe osobola okutandika gundi eyiyo, movement eyiyo, teriiyo agigaana. Gwe bw'olaba ng'ono akukaluubiriza, takwata ssimu yo, naawe tandika ekikyo ogambe nti nange nga Musuuza ntandise ekyange bakiyita bwe bati, tujja kugoberera bwe tunaaba bakugoberera. Naye olwaleero tosobola kugamba nti ngenda kuva mu Uganda kubanga era Kyagulanyi bw'afuuka pulezidenti era ngenda kuwagira Museveni. Teri ayinza kugaana kuwagira Pulezidenti Museveni. As a matter of fact, fenna twamuwagira, naye tosobola tiisatiisa mbu nze ngenda wagira Museveni. Kyogamba talina bawagizi? Gwonooba osoose oba gwe gunaaba gusoose omuwagira? So bw'oba ogenda wagira Museveni, you don't need to blackmail anyone. Eno ensonga tolowooza nti nno bw'oyimba oluyimba oyimbira Kyagulanyi. I sang a song baluyita Kyagulanyi Asobola. I was not talking to Kyagulanyi, I was talking to the people. I was telling the people, bw'oyimba oluyimba nti mpulira mbikooye ebiwoobe, toyimbira Kyagulanyi, oyimbira bantu. Bw'ogamba oba ogamba gavumenti nti mpulira ebiwoobe, tuyambe abantu. Kati gwe bw'obeeraawo ng'olowooza nti nze wano nayimba oluyimba naye nga teyanfaako, you didn't sing for him. The song was not directed to Kyagulanyi. It was about what you saw. If what you saw byatereera, no problem, osobola okwebaza president n'okubayo akayimba nti President Museveni weebale nnyo, ebintu bye nayimbako biteredde. Okitegeera? Naye togenda kudda wano, muganda wange, ku blackmailinga bantu. Wano nayimba tebwanfaako, wano era mbadde eno teyampeerezaayo yadde ebiri. Muganda wange, gwe ebbanga lyamaze nga tayimba, emyaka 2, obadde omuweereza sente mmeka okumugamba nti muganda wange, maze ndaba tokyayimba, kati munnange baakugaana, kwatayo kasente? Gwe obadde omuweereza mmeka? So ndowooza nti leka ku blackmailing abantu. Kakkanya omutima gwo. Ekisooka, osooke otereere wamu, omanye nti Kyagulanyi ansinga. Oli star, you superstar, yes, ekyo nkikkiriza. Naye kati naawe nga nze bwe nzikiriza nti you superstar okunsinga, nga nali nkusinga kiraasi mu kusomero, kati njagala naawe okkirize nti ne Kyagulanyi akusinga. He is a superstar, he is a legend and he is a hero. Ayimiridde ku nsonga n'ayimirira n'abantu. Okitegeera, muganda wange? N'olwekyo ekyo kyonna kyonna ky'olowooza mu mutima gwo, omutima gwo osooka ogutereeze, muganda wange, osooke weggyemu amalala n'amampaati, osooke okkakkane, omanye nti ono Kyagulanyi ansinga. Ansinga ki? Ansinga kino ne kino. Bwe mba mwetaaga nsobola okwogera naye. Sirowooza nti osobola omukubira essimu n'agaana okukwata. Naye ate togenda kudda eyo mu blackmailinga mbu bwe muweereza message taziddamu. Kakati n'olwekyo gwe bantu bameka bakuweereza message n'oziddamu? Kyogamba buli akuweereza message ogiddamu? Abamu tobaddamu kubanga toyagala, abamu tobaddamu kubanga okyanoonya ekyokubagamba, abalala tobaddamu kubanga tonnafuna budde, n'abalala tobaddamu kubanga toyagala baddamu, toli baddamu. So I know that the audio yaliikinze buliikinzi, but at least it reflects what you feel in your heart, and what you feel is hatred. Nsaba okkakkanya omutima gwo, muganda wange Musuuza. Kakkanya omutima, muganda wange, osooke omanye nti bino ebintu byakusukka. Kati togenda kudda, togenda kulwanyisa Kyagulanyi, ogenda mulwanyisa nga artist, nga bwewagambye osobola oyimbira Museveni, osobola omuyimbira, teri aganye. Ba artist bangi abayimba tubonga naawe, waliwo yabakuba? Nedda. It is your right, my brother. You can do what you want. We live in a free society. I can sing for Kyagulanyi, you can sing for President Museveni, that's fine, but you don't have to no, you don't have to blackmail nobody. Okugamba nti kati olwokuba lwaki avimbisa Kabako, kyogamba Kabako si artist, kyogamba Kabako si artist. Olaba bwodegradinga gwe wenyini ba artist banno, ate ogamba oli nti tabafaako, ate gwe oli mu kudegradinga artist olwokuba yamufuddeko, olwokuba gwe olaba oli munene okumusinga. Kabako kyogamba si artist, talina ba followers bamugoberera banyumirwa music we? No, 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 no. Wagambye teyapostinga Lutaaya, teyapostinga Lutaaya. Balutaaya bakugambako nti baali banonye post? Okebeddeko ku Facebook ye nga teyabapostinga? Ye ne bweyandibadde teyabapostinga, baali banonye post oba baali banonye kaadi? Ndowooza muganda wange nti ekiri mu mutima gwekyo ekiri reflected mu kyoyogera, oteekeddwa okusooka okwekubako mu mutima. Bw'obanga osobola okugamba nti nze Kyagulanyi teyanyamba, nali muvimbisa, I mean, I don't think that is necessary, because ne bw'aba nga teyakwata 100 kye n'akuwa, alina we yakusanga n'akuteekako n'ozimbirako ku stage ye. Omanyi bye tuyitamu nga ba artist, mwana, seetaaga na bigamba. Okuyimbira obuyimbizi ku stage ku stage ya Kyagulanyi, ojja kwesanga nga kintu kinene nnyo. Okitegeera? Tosobola kugamba nti tanyambangako. Tosobola, mwana. Nkubuulidde, kyali wange, sooka okakkanye omutima gwo, osooke okkakkanye amalala, okkakkane, osooke olowooze nga tonnayogera. Ekyokubiri, wabadde oyogera ne blogger, what did you expect? He definitely had to leak the audio. So mwana, nze Kapalaga.